Hello, amanya ang Super James Malinga, One News Break Ministry sa Sangibawa no Teka, Chengira Town Council na Bigo. Ang kwanirizan no, ang kwanu jafe, abasumba, abadokita, nasi, nemi kwanu jafe yun no kwetolola, Chengira Town Council, kwetolola wa kiso neo, na nemi tunyo nemi ganyo. Kumina mkaka, umwezo gom sambu, 2023 sambu inda, tutesetese yo, fundraising dinner. Fundraising dinner ene genere duam, okubanga tusonda sente ezikula ekifo kitumaze emyaka 5 nga tukipangisa akati nomusa kuwebwa kubanga tusobola okubanga ekifo ekyo banage jangu tuyimire fena ku omulimu guno w'emitwalo 10 w'emitwalo 2 w'emitwalo 5 wakakadeka w'obukadde 10 nacyo nacyo obosobodde okubanga osiga ku omulimu gwa Katonda ati nawe mukama anakuwa omukisa jangu tulyeko fena jangu tugabaneko fena ate jangu tulabaganeko fena yes? Jango twagale nafe nawe twagala mukama nakutuwera omukisa mulinnya lya mukama wa Yesu Kristo kujukiza 16 July 2023 sawa mwenda ezolwe kulujja kwa nakuba Sunday twekweko